ebina byabalimye byobwegasse ebisinga ebintu ng'okufuna bibakunganyiriza amakungula oluusi biva ku maanyi bammemba ge basooka okussaamu naye babalimi abeegatta mu kibiina kya Ramata Grain Production Cooperatives bye batuuseeko birabise oluvannyuma lwa gavumenti ng'eyita mu kitongole kya NADS okubakwatizaako. Bano gavumenti yabawa ekyagi era kikozi ky'amaanyi okubayamba kubanga ekitundu kyabwe kimanyiddwa nnyo okulima ebirime eby'ensigo kiyita Grain Producing Corridor. Kino kyabaweebwa okumalawo ekizibu ky'okutereka amakungula n'okusitula omutindo. Twasobola okumobilizinga nga bammemba nga 10 ne tusobola okwewandiisa mu 2018 mwezi gw'okubiri ne tutandika cooperative eri fule registered ne tutandika n'abalimi ne tukuŋŋanya kasooli tani 6 mu 6 embeera gye twalimu nga tenadisi tenaba kutandika twali tulimawo butono nga tubulya ne tubumalawo nga n'abatugulako nga nabo bajja ne bagula ku butono obwo oluusi olw'ebizibu bye twalinganga nabyo n'osigalira awo. Kasita batereeza ebizibu by'okutereka amakungula gaabwe n'okukuuma omutindo batandika n'okufuna abaguzi ab'amaanyi. Ekitongole kya World Food Program kyabawa kontrakiti ey'okukiguza emmere. Ne kati bano bajja ne batuyigiriza omutindo nti guva ku nsigo ke tufuna kasooli ali ku mutindo omulungi. Twafuna akabeeyi akalungiko ne tubaguza tani 10 mu 8. Mu ngeri y'emu baafuna ne tractor okuva mu NADS ekiyambye abalimi nga kati abasinga bakyusiza okuva mu kulima emmere ey'okulya obuli ne bafissaako n'ey'okutunda. Tractor twagifuna Feb 2020. Awo twafuniddeyo gundi metric tonnes 2 mu store naye lwetwaterekanga 6 ezaalika ennyingi ze twaguza WFP. Tractor eyongeddeko ku bungi bwa kasooli ava mu kitundu okugeraganya n'abasuubuzi abalala gwe batwala. Abalimi bwe beegattira mu bibiina by'obwegassi kyanguyiza gavumenti okubayamba naddala okulaba nga bakuuma omutindo gw'ebyo bye bakola n'okubasomesa ku nkola ennungamu ey'emirimu ekibayamba okufuna abagula ebyamaguzi byabwe ku miwendo emirungi n'ekisitula n'ennyingiza y'amaka gaabwe. Neebaza NADS olw'okuleetawo enkola y'emisomo gy'obulimi n'egy'obulunzi n'etusobozesa ne tuva mu mbeera embi gye twalimu ne tubaako mu mbeera gye twewulira nti yanjawula okuva ku gye twalimu nga tetunaba NADS tenaba kujja. Ninawo kaakati ente 4 ziri mu kiraalo ate nsobola okuyambako n'abaana bange n'abazzukulu kubanga kategore gye nina wano y'abazzukulu nsobosa okubasomesa nga sisobodde kufuuka beega to my children kugamba ndi stable. I remained stable okusinziira ku ki ku nkola ya NADS yatuleetera abafollowinga ne tugifollowinga biki byetuganyuddwamu.